mulimu gwe tetusobola mugaana. Era wano aba alina kyonna ky'ayagala okwebuuza kyemmanyi bulungi ku kibiina kijja kuba nga kimwanukula naye ebisinga alina bibuuza poliisi. Yadagamye nti nno yadagezaako okukwatagana n'ekibiina naye nga waliwo okulemesebwa n'okusika omuguwa oboolyawo ng'ekibiina tekyayagala kuvaayo kumuwa mwagaanya kukola mulimu gwe. Mukyala wangadde alina obuvunaanyizibwa era alina obuyinza okuba nti ayisa okumanya kuna kwayagala okuva eri ekibiina era ne kimuwa. Naye yeebuuze lwaki abantu bandibadde batya okuba nga bagenda okumuwa oba okumuloopera ebizibu bye bayitamu. Abantu bano eno batu frustrating nnyo ku misango zetu gye tuzze tubawaabira oba gye tuzze tubagamba batuyambeko okunoonyereza. Twalina emisango gy'abanafu ababuzibwawo, twalina emisango gy'abanafu abattibwa, tulina emisango gy'abanaffe abakyali mu makomera nga tebafuna bwenkanya. Emisango gino giri evident abaana bano bali mu makooti g'amagye naye nga bantu ba bulijjo bandibadde bakozesa ekyo ng'ekyangu nti abantu bano ba civilian okusinza ku ddembe ly'obuntu tuba tulirinyiridde police oba military abantu bano mbasindike mu civilian courts au twandibalabye nti bakola. Baavaayo ne beegaana nti eri omuntu n'omu yawambibwa newankubadde nga ne prime minister yali arecognizing omukulu Kibalama John Bosco nti ddala gavumenti yamuwamba era ye muyina era yeyogera n'owa gye baali bamuyina nti ye yamulaba nako. Naye ne bavaayo ne bamwegaana akakiiko ne kamwegaana na buli omu ne beegaana ne balaga nti famire ye teri nayo. Eyaliko akulira oludda oluvuganya mu paalamenti ebiseera ebyo yavaayo n'obutambi obwa vidiyo n'obubaka bonna bonna okuva mu famire z'abantu bano ng'abakyalidde. Era obubaka buno eno bwakozesebwa nga kawunta bwe twaleeta okugoberera okulaga abantu nti no mukyala wangadde byayogera bibye ng'omuntu so si byebiri mu public. Abantu bano ababuzibwawo bava mufa abantu gye tuwangalira bannaffe bye battibwa. Ogenda ewaffe ekyakatebe ku kyalo kye nvaako tulinayo muganda waffe Biguma Frank yakubwa amasasi nina guno gwaka famire tefunanga bwenkanya teina yadde n'ekikumi kyali efunye okuva mu gavumenti. Wogenda emyanzi ewava omu ku ba commissioners abatuula ku kakiiko k'eddembe ly'obuntu waliyo muganda waffe Kaizi Christopher naye yakubwa amasasi naye famire tefunanga bwenkanya teina kintu kyali efunye okuva mu gavumenti. Wogenda mu myanzi mu ggombolo yali erimu erivaamu era commissioner atuula ku kakiiko kano ekigalama mu kifuufu era tulina muganda waffe Lubega Morgan naye yattibwa ng'ava mu bitongole obulumbaganyi yabufuna mu bitongole bikuumaddembe n'etafunanga bwenkanya. Naye byonna byonna byo tubiteeke wamu ne tubibanja batunoonyerezeeku batulage ddala abantu bano eno baleese batya ababikola okuba nga bafuna obwenkanya. Bavaayo ne bagamba tulimba famire ne zijja ku kitebe ne bazigoba ne tubazangayo emirundi n'emirundi ne bazigoba. Omuntu akuyisiza mu eyo embeera ey'okulaga nti n'ekintu ekibadde evident ekintu ekirabika famire z'abantu bano weeziri muziyita mufo kyoziyita okuba zibabuli y'amazima muziyita kuzitemera musingo basobole okuva ku nsonga. Abantu be mwadwadde musisinkana okuba nga mubeebuuzaako okumanya obulumi bwe bayitamu olabenga egye muyinza obayamba mudda mubatiisatiisa kubanga bava ku nsonga. Abantu abakakiika ako oba ab'enkola weetyo bakubanga batujjamu naffe omutima ogwagala okuba nti twongera okwesigama ku ssuubi ebyessuubi lyaffe tulibateekamu okuba nga tufuna obwenkanya. Y'ensonga oboolyawo lwaki tetuyinza kulirayinga nnyo ku bitongole by'eggwanga lino Uganda ebirimu kuba olwedde byonna byonna tubimanyi byandibadde birungi singa bibadde n'obukulembeze obulungi byonna byonna biri infiltrated tekiteeka nteekateeka ya kunoonyereza mu kattu bwe kiba nga poliisi bw'enekola okunoonyereza era NUP eyinza okugaana okuwuliriza okunoonyereza kwa poliisi. Kakiiko k'eddembe ly'obuntu kati nga bwe kaagala okuba nti kabeera mu nteekateeka eno kituufu nga bwennyonnyodde nti bafuna obutakkaanya era olukuŋŋaana lwabwe olwasembayo lwagwa butaka. Twalaba nga ttiimu eya Honorable Robert Kyagulanyi bakanso bonna ababiri mukulu George Musisi ne Katana ne ttiimu nga bwe yali yasituka neeva mu lukuŋŋaana olwo ne waba nga waliwo obutakkaanya ku ngeri gye bayinza okukwatamu ensonga. Ku mulundi guno tunasobola tutya okugenda maaso ng'okunoonyereza edde abakwataganya akakiiko k'eddembe ly'obuntu banoonyereza nga ne poliisi enoonyereza naye ng'ebigenda okuvaamu oboolyawo bizibu okukkirizibwa aba abayeetaaga ate mu ngeri emu. Akakiiko akanoonyereza ku bino ebintu bino oba akakiiko k'eddembe kalina okukimanya nti ripoti zonna zonna ze tukola sigamba nti buli bubaka bwe twetaaga tubufuna. Obumu tulifaalinga ku byawandiikibwa, obumu tubulifaalinga ku maloboozi, obumu obubaka bwe tukozesa tubulifaalinga ku butambi obwa vidiyo obulaga ebintu eby'enjawulo. Bwe bana abasanze okusoomoozebwa kwonna kwonna mu kukwatagana n'omuntu yenna yenna badde bakoze footage gwe balina kuba twalabye omwogezi wa poliisi ng'alaga footage yaliwo
nalaga engeri gye byatandikamu neti yalaze butambi nga bakunganya abasirikale nga 10 bali kubana bambadde overall za red baba kuba emigere nga bambadde uniform baina na mayinji ninga basamba omuntu oli dali wansi alaganti ali helpless tachi ayinange gye yetasa bamusamba bamukuba emigere bamusitude mukubye kabangali ebyo nabyo nate yabiraze neyatu butambi webuli obubiraga nzikiriza mu nkole ntufu ekibiina kya fetishwa gana mongeri yona yona kubanti buwayo obujulizi bwe bayina oba obubaka bwe bayina oba okwemulugunya kwabwe naye ne ebitongole bineno biveyo birabikibwe lwaki otandikira kuffe ng'osobola okubaako n'ebintu ebyamaanyi byotandikirako olwedde ebiragibwa mu butambi buneno naye gwe n'ogamba abaana NUP baganya okukwatagana nange ngenda kusuula ripooti bwe bagana okukwatagana naawe kiteeke mu ripooti yo obagambe nagezaako okutuukirira ekibiina kino naye ne batankwatagana nange ne batampa obubaka bwe nabasaba naye okusinziira ku butambi bwe nnina okusinziira ku maloboozi n'ebifaananyi ebitambula bino bye twasobodde okulaba era abantu bano twagala tubalabe nga bateekebwa mu mbuga z'amateeka oba nga babonerezebwa ku ebyo bye baakoze awo nno oba ozimbye trust oba oladde ogwo omulimu gwe oba ogukoze era n'olaga okusomoozebwa kwonna kwonna kuba ne ripooti ze tukola mu paalamenti tulaga we tusanze challenges waliyo ebitongole ebigaana okujja naye tekikulemesa oba tekikulobera gwe kukola ripooti okusinza ku ndabayo ey'ebintu bakole ripooti yaabwe we babaganye obanga ekibiina tekibawadde budde kubanga ukibawuliriza bakole ripooti okusinza ku bujulizi bwe balina ensi ejja kugitunulamu era ejja kuba mu torch erabe eddala oba mwali mubanja okubanga mukola ripooti mudima mulungi era nga muli beetegefu okwaddressing ensonga oba mwadde muli mbina ebyammwera eby'okuba nti mubuzaabuze waliwo akatambi simanyi.